Abantu bakunganya okulaba ku bagizi ababadde bayise ebivvulu mu kibuga Mubende nga beetegekera omukolo gw'okusala embalumu. Bakira batambula bakuba obugoma okwetooloola ekibuga nga bwe bayingira mu maduuka okusaba abantu ssente emu. Oluvannyuma bakunganidde mu kifo ekyategekeddwa okusalirwamu embalo era nga wano abantu bakunganya okulaba ebigenda mu maaso naye nga basooka kusasulamu. Abantu babiri be basaliddwa embalo okuli David Muyimbazi w'emyaka 5 ne Charles Walibe w'emyaka 16 nga bano babadde babasiza eddagala n'okubawa ennyama y'embuzi gye babadde balya ng'emikolo gy'okusala embalo bwe kigenda mu maaso. Nga bamaze okubasala babakozeeko emikolo okubadde n'okubaliisa obugere bw'embuzimu. Abantu abaddewo basanyukidde ekikolwa kino nga bagamba nti kitangira abasajja okulwala endwadde ezimu nga n'abakyala baba babettaniramu. Gwe basaze ono akuze. Aba akuze kati oba ofuuse musajja ne mu nju ya taata batokkirizibwa kuyingira mu kisenge n'obeera muyonjo okutaasa mukenenya. Akuliddemu emikolo gino era nga ye ssentebe w'abagezi b'Emubende Charles Namawa agambye nti kino bakikola okutuukiriza obuwangwa bwabwe. Wabula yennyamidde olw'abagiswa abakyusa amannya nga batya okubasala n'abalabula nti tebeeyibala kuba baakubasalawo nawe banaabasangiramu nga byonna biwedde babatambuzza mu kibuga Mubende ne babazza ewaabwe nga bwe bakalaatira nti kati bafuuse basajjamu. Musa Kabogoza yakusakidde buli eno Kulabukedde TV1.